Mbeera bwetyo ekyali ya mukenke wano ku dwaliro. Mbeera ekyali ya mukenke. Professor Ron, the transporter. Ron, singa oli munaku mwana. President mwana, tusabe obusabi Katonda. Nekyo nasajja okupresenti nga tulaba. Basajja batukoze kambuki. Nekati. Ambuki gye tutategedde na gyevudde. Bali abasajja ate nga basasula okukola kye bakoze nga bulijjo. Bakomanda badde banjawulo naye tuze tubalaba. Oyo ba DPC oyo yali ow'ekira. Wali ogundi. Bangambe mutakubuuza yali ow'ekira. Omanyi erinnya lye? No. Amanya ngera bidu kwa sazi nukani mtu na ye. Yali mwe chila ni wamu chusa. Nino saba Katonda present avele safe sazi nukuli nsambia. Ndiye kumide kushano television. Mbira yu echari ya mkenke. Onerone ya ndafu kwa na maurile. Kwenye wanu wetuli. Tumai basaji achiva tulimu. Bambiga wanja wa tulimu. Atubu tebu achiru. Nengide batasa kuingira. Abaine mingu. Abaine mbuku. Ya. Military police weli yao. Na Uganda police batu seda wali wali kugeti. Waga na batu kuingira. Bategera nnyo oyizo kikola n'olowooza ati bajja kugamba nti bali be bakikoze naye ng'ate bwe waba eyazise bakikole ku waffe owuwo yennyini gw'olina okukkiririzamu so bannange ffenna twerongoose kubanga the end of the day Kyagulanyi Ssentamu byayogerako Shamim Malende byayogerako Food Soldier byayogerako omuntu yenna yenna byayogera kasi olabanga kikukwatako ng'akwogerera oyo tuba tumwetaaga era abamuntu waffe na batalina kwasusula so eyo y'ensonga omuntu ayinza okwebuuza obune bunafulidde wa mubadde wa okusookera ddala president abadde agenze kwewakanso george musisaabo ng'agenza okuofficiatinga omukolo ogubaddeyo naye atajjukira nti president bw'aba agenze saidi z'omukira n'afuna obusaidi zeno naye ekisingireko ddala obukulu president bw'aba agenze mu kifo ng'alina omukolo gw'agenze kuba ky'agenze okukola olumu tabeeteeri mitinga ku kintu kimu asobola okubuuza ku bantu be asobola okuyitako mu ddwaliro n'abuuza ku bantu abalumizibwe asobola okukola ebintu bingi naye ng'abikola mu ngeri ey'amateeka era nga bwazzaakikola so ffe tugamba tewali situation yonna eyinza kubanga eviiriddeko nga yabumenyi bw'amateeka ntesobola kubanga eviiriddeko kubanga president waffe atuusibwa ku kino ffe tugamba wabeera waliwo abakikoze bazze beetegesenga nga bulijjo banoonyayo bakimukolera naye nga tebalina akimukisa ne baagala bagezese ne bagamba tusooke nakuguma ebitundu ebirala tulabe naye tubagamba temukigeza kubanga munnange tulina kati ka kibiriiti mu uganda okufuna omuntu ayimirira ku mazima n'obwenkanya n'ayimirira ku miliyoni z'abantu neyerekereza ebirungi n'agamba kanyimirirewo tasobola kubeera perfect naye kyakoze tuba tukisiima so tusaba abeere nga abakulisa buli ne katonda abeere nga amususa abantu bano bonna bolaba basakulabanga sofa ali mu mbeera ki president ali mu mbeera sinungi yadde n'akatono era abadde atwalidwa mu extra okubeera nga yeekebejjebwa tukyali mu mbeera eyo yafuna ku first aid naye nga bw'okimanyi ekintu kye bayita essasi olaba kebekanisita nga gye bakubye yatuya gaasi tosobola kubeera mu kyo ekimuso tusaba busabe basobo bakola ku kisoboko then bagenda tuwasaaga enkomeredde ekikulu nti n'abakulembeze bonna nga bwe tuli mu NUP abasinga obungi bwe bali wano so kijja kwongera okulaba nga kituyamba okulaba nga tufunira ddala abuusi zituwa abantu nga ziriko obuusi oluvannyuma